Yo Gundam, yo get it! Lero chenda vye wa denga filmu ya so, evyo tubi daba bulijo. Wa denga filmu. Chovula nti tuva ene tuba kubiriza. Tokuweleza sente ngokoze sa muntu omu. Chua hiyo kila luli. Omuntu oyo, aja kwesigisa nyoro wazendi sente aziteka yo. Na yo aja kweteka mwomugu wangu utuse wano. Ka sente zonai aziri ya da. Hano liagambi omuntu second guya, owoku biligwe ya koze sa. Sente za aziri yozo kwa. Aha. Ulabia chenda gamba. Chua ngamba. Inti, tokoze sa muntu omu. Olwalero gochera bideko mchala kugambye nti singa sakozesa bantu babiri olwalero nezigula amazi sandi badena zo nayo buzibu bumu ndi ategwe na singo kuwe nyinji nga simusubira ye yaziria mama yomu tata yomu mama yomu tata yomu subscribe to Uganda Byogere tuli nawe kali yonajo sinzira okubatenga otulaba ku mukutu gwa Uganda Byogere weba linyo weba lidala kubirize subscribinga okusharinga commentinga sapono kubunyisa mukutu gwa Uganda Byogere tugamba ntu inaye mu bulimbera yokola analysis kugatira ko kukolera ku kubumbulira nsonga sapono kuwa emboze stali za bulijo nina Calvin Kayanja msajja wa mwe president wa mwe abatulabira mu UAE mwe nokutwalize wa mu aba America bo bafako dina bo bat Baba tu tuko bale televizi nyo tebatera kubana bizibu bili awo. Baba navyo. Baba navyo. Eh. Bana Uganda bali mu America yo nenga ne passport za babula koda. Abamuza gwako bagala kuziri nyo winga. Atonyiza gamanti abali mu America tebalina bizibu. Oba bali mu mawanga amala. Eh bayine bizibu abantu abali mu America bayine bizibu banku. Eh banku biranye bizibu amasimu ndi munaye tugambire ku muzee ya mawanga amalala. Gobo abantu badda ye wabo tebaba charging asente ku kisawe na yo tugamba otya ndio mona Uganda agenze ko mu America kudda mu Uganda nga inane passport ya Uganda tayino kufuna visa batu sasuza sente nyingi ku kisawe sikategedda ko soko kadde mulundi abana Uganda bali ebweru bayine bizibu ebyenjawula bali mu Europe olo tubetuogerako abo buliomo balowoza nti baamalayo baamala dda okitegeera Nali mu kiyumba alwana waganti ufuna akasente mukengende. Yee nabo bayine bizibu ebyenjawulo okitegeera. Bana Uganda banje mpapula za babulako passport zagwako. Nga naba mu embassy zagano bakolera passport. Okitegeera. So abamu baba bagala obuyambi bwaffe wano. Ayagala afune passport tujiwereze ku DHL tujimuwereze. Yee sibi akulinya ataje passport ye yagwako. Kimanya bana Uganda bagenze mu Europe baluira yoddala. Ata kine cha internal affairs cha yalute cha passport ezili digital. Ate era na yera tejikuweleza wa mwe. Hey. Ye oyinza okufiringa digital na ya atera passport bajifurumiza wano wafe Uganda. Kitegezere ino kusigalange egenda ku DHL. Omuntu oyo mwesigwa. Ye abantu ba. Ye batu tukirira nyone tubayamba mu mbere. Twenza ganti abana Uganda abali yote bayina bizi. Kona wano. Kali, zeka kalamu de answer. wetuli wano tugenda kuogera ensonga nyingi ko. Na ye Calvin we bali kola. Gama na ganti mnalabye Mr. Kayanja yayogedde bulichimu ya chinyonyo de bulungi ngabwe chinenze nga sirina yo wa Luganda. Samudam. Kubanga guwanyonyole kicho. Ate nange nalowoza nti kichi kye kyandi badde kitufu. But gungana nga ndaba mu kaseera kano. Lero mbadde nchadde ko ofisi ya Calvin wano. Nina mtu azze wano kutagenda kuogera linnya. Omukyala azze watuse nze mbadde ndowooza agenda atazze nga alimu olumerikamerika lutya galubindi laba nga ayambadde bulungi waba omuntu abadde talina nnaku ebiri awo n'atuuka n'agamba nti njagala kulaba Calvin ng'akumanyi by face ya n'akulinda n'atandika okunyonnyola ensonga ntudde bweti emabega mpuliriza omukazi annyonnyola Calvin aga ngenda kola nti natuuse wano ate nga ekintu kyewannyonnyolako luli No gamba nti waliwo abantu aba photocopying aba forging ebipapula ne balimba nti sente baziteekayo. Baziteekayo ku account. Ng'omukazi ye story yabadazo okunyonyola. Mirundi emeka gy'osanga ebintu nga bino? Bino ebintu tubisanga nnyo. Kumpi ku buli baana kumi abadda wano osangako basatu. Ku buli bannayuganda abali ebweru abadda wano. Notula wali entebe. No balanti omba bili basatu bana batano mukaga musamu nana muenda 10 basatu ebipapula bye baba sindikira ebweru nti baba teredde sente mu bank bibera bya nasa nga sente tezili nayo olieno ndaba sente zo zisindike Uganda golit na comfortable ne byo balo bibala oloza sente baziteka yo ku account
nenga sente bakola ki bazi lya da okitegera gwoliye yoli comfortable sindikira brother wo osindikira sister wo sente gworoza ndi ku account kwezili nenga wa yoro musindikira sente agenda ku NASA bwagenda ku NASA ngateeka mu muwendo gwa sente nga afera banka nga akakuwereza akapapula nkaliko ne stamp nenga sente teziri ko ku account Uganda nziwe mtu use waka okitegera dero kyenda byabadenga filimu ya namba so ebyo tubira babulijjo ebadenga filimu chovola ndi tuva ine tubakubiriza tokuwereza sente ngokozesa muntu omu omuntu oyo ajja kwesigisa nnyolo wozendi sente aziteeka yo nayo ajja kweteeka mu muguwango tuso ono nga sente zonna yaziri adda ano lyagambe omuntu second gwe owokubirigo yakozesa sente ze ziri yozoka aha olabye kye nagamba nti tokozesa muntu omu olwalero gwokera biddeko mukyala akugambye nti singa saakozesa bantu babiri olwalero nezigula amazzi sandi badde nazo na yobuzi ubumu ndio ategwe na singo kuwe nyinji nga simusubira ye yaziria mama yomu tata yomu mama yomu tata yomu ogenda kwa ukana ne blaza wo ogenda kwa ukana ne mama wo nenga sente zo zenyene ze zibawula tewesigisa muntu omu sente zo zokoze kucheye bobo zisindika enchabu ho zisindikira gundi azikubanking edulio lala sindikira gundi sindikisa kone kubota manyi kubanga omuntu bulirwa manyire nnyo kutekera yo sente zo mu bank bayi yobu papula. Abavubuka kati bali ku NASA babera olwecho. Okitegera? Tewali wonte kateka yonna. Muntu ali kuchiye ye yasola kugulira account mu nsezo. Account basobolo zigulawo. Mu mawanga gojegali. Era abanga amalize cheyo kinazi. Era kiri mateka. Okugulira account mawanga. Netu wachisanga atenga na chochi chiri na risiki nene. Abamu babatikate babazizana waka. Oshitegera. Abamu babatikate babazizana waka. Akasente ke kali safe nyonga kali wa? Wano. Mubanka ya wano. Kuboba agude daruwa wako zecha akasente kali danakarachi. Na akasanga. Ne problem. Bugama nti oziteleke kumawanga. Na dalango okula mwaka dama. Okula mnyumba ya mwarabu. Encha asobolo kwefulira. Newe sanga kuchisawe, uba mkomera, ilizubi sobolo kukwao. Iye, ingato inangirijo sobolo kude kuzidja yo. Oba na kugama ntinzi kubanki ingiranga na itaziteka yo. Kubanga banka zeyo tozi ina kakisesi. Na olimi rebo gira ngo official language tolumanyi. Biru walabu. Oshitegira. So, sente zo ziri very safe. Nga ziri waka. Na hizi genda kubera safe. Ngozisa mikono mingi sigumu. Nkugambi abana kunasa mikwano jangu. Nze bangamba nti ate kisinzo kutubezaawo be babba bakadama. Ande ogwotwalayo olya otwalayo ekipapo otwalayo diru yo nti muganda wange waliwo wanangambye mu bankingira nesoko nkolere kya Standbik nkolere kya banka bweti nkolere kya kya Western Union nkolere kya kya Bank of Africa okitegeera omwana muganda kati kiri kya meke ekyo kyoyagala nkuferere nti bulanchi ya wawo osindikide. Choyagala nkuferere cha sende meka. Nticha mitualo chenda. Ompake kumi. Ntie. Ngoli afira chipapula chimoku asa. Ulia chikuba vifana nye. Achuweleza muntu ya muwa desente. Ngoli afiri inga very comfortable. Sende za ngebazi tuteyo. Kumbe teziri yo. Mugenda kuda wano mweteke mwe migua. Gwebo oteba mugezi kuchusa chusa boweleza sente. Mkulabu loja kuda wano. Otuke mu banko guwa. Wateba mekaba kudeo. Nchitu kute chiri mpia inama tuwa ulide. Ushitake. Kuwanga nze chenda vieko. Dero. Omchalo na abadde strong by the way. Omwalo na abadde strong. Na yewa hizo kuwanga ali strong just inga. Tana wa kuchikiriza. Nina kanduke na linda wano kwa wakonga pa mbieke motoka ya soka. Na gama nchivo yaki ya wati. No, avaku happy boys walina masuwa. Na alingiza nga motoka ya jipakinza across the road. Ageno tuka yunga lana kisiete liivu. Na atula wansiwa moto kinda yaga wapedi wansi wano. Na hali waka kilira wansi. Ezana kagambe hizo kwa yete kudene kilira. Na hiyo waka paka kumachana kiliza hati mamubi. Oba nono tanava chika kasi. So embere yu. Mwana Uganda. Andaba. Binotubi yogira ngevi yoku ogira. Gulaba angaba nyumia. Olibu eru. Neoja kusanga kasente ko. Nga blaza ogu waka sindikira. Sister wo kubabira bebali ya sente zo kaina kyo mukola kati oyo gwo itamukwano gwo pastor wo oba yali musomesa wo nandi kiye nagwo zisindikira nga sente akuwereza bipapula bichupuli unless ngofuna notification
Ofune SMS ndi sente bazitaddeyo. Obaba giye ko sente, baba zitaddeko. Kwachi tufuna email ne SMS. Anti katira bayo. Ndi abantu bana bagende ebwero. Olusi line zitukane zivako. Chovola banze nabakubiriza nnyo ne mbagamba no bagamba. Nti kyintu ekiri sefa bobo ina line ya Uganda ga wagenda nayo. Omuntu bamuwereze sente azikusize ku mobile money. Ngolaba nti sente zo zigenze ku mobile money. Ne banka bwoba tofuna message to inagwe wesiga kuterayo sente ba mama bamwe bwe mubasindikire sente ga blaza ga mugabera wa waka abamu mwakwata ne ATM card zine muzirekera family yamwe gwe wajirekera mama wo ne blaza wo yajigwako agenda nasomola yo sente yebuli rwaya gadde kwanga wajiwa mama ongo muandikide no muandikira anti pin code eri 12310 Oliwe ya jisanga, na hivu genda kudoro za sende bazi tekako. Nenga bulize bate kako blaza oza jako. Nina kanduke na nido oza kone ngamba. Omuntuta sebo la kuva wano. Nga iye. Oba chikola simanyi. Nafu nela inye na ajiteka wa ajitadde. Na ajie sonso kira mwenyini. Oli na muwa simu. Oba oli asi indika na mga teke nga kusimu. Ati kichwe mkugamba. Bobo ya gala no kuva wano. Chiri very safe kubaka tu ina mobile money. Yes. Nze nateka kwa sente ku mobile money zimalake miaka 5 kateri azijeko. Okitegera? Omuntu oyo bobo musindikide sente mugamba azikutere ku simu card ye ya mobile money. Laini eyo nebona ajisula mu gwanga joli oja kudda wano ojisazise sente zisigalako. Gwe kasitoba nga laini eri manyago nga ne pin code ojimanya. Kuba mobile money baziwandisiza buli wamu. Buli omu yenna manyi system ya mobile money. Dani banka. Kweba na Uganda bamba gende buweru. Ngatake nyanga kona mbanka. Yes. Atia no kugenda yo. Yes. Tamaina banka chichi limonde. Yes. Na haba mute besi gisa sende za abwe banka. Ne mobile money. Teri muntu gwe manyi. Sisubi danti waruwa muntu wa inzano gende buweru. Ngatako ze sankoku mobile money noruna kuna orumu. Atisa kasende kuba kateke ku mobile money. Ngala ino ina wajiteka. Ngojirina. Bakuweleza message ndi sende nzitadeko. Aina mama we bambi nga mulwadde aina kayagalo muwa yoko na asigazeeko mama uru wachi tomuwa keche chitono sente zendala ne bazi kusindikira nga kuno mwezi kangu muwe aha ee muwa mwezi gumu guzanye we miezi 5 bobo muwe mitwala 2 buli mwezi manyanti muwe muwe omwezi gumu mitwalo 8 manyanti je miezi 4 ostegera omanyanti jine miezi jange emirala njikola kujitereka Bwiba yenkola nge ye kuweleze sama mo sende. Na ye sende muziweleze abantu nga muzi changa. Feche tulabieko wano. Abantu betuga. Ogenda kuveyo nga gulowoza. Okolerera bulamu bulungi nenga okolerera kufa. Dende option omuwala jabadde nayo yakuddayo. Atoyo mugumu. Malira ye miyake 3. Amaze miyake 3 avuddeyo tategera mbera avuddeyo akoye taddayo nga atuka wano nga blaza we wali ya sente imagine sister we omuntu oyo muwereza sente zo goloza tategera nnyo kyoyita mu kubanga onyumya naye nayo jja kutegera nti ye muferasinga ati ne mwetu nula ko 7 naye abantu abali ya sente za abantu bano muli famile za ukanye wano mugana kakalamu famile za ukanye wano Abantu abo bola babafira kucheyo. Goloza nga nyo nti bawalabu. Nayo mukono gubatta guli wano mu Uganda okusinga. Oli yali obusente bwe tayagana na kumutu nula kumaso. Ayiya yiyo no muntu wafati ale mekonswaza. Abantu bali wana Uganda nenga bali kumayumba gaba akadama geba suramu. Oli yasindika obusente bwe. Oli nabuzimba mu nyumba yeyagalira mu na family ye. Omwana namusiranyize ebweru. Otegera embeera eyo. So sente zo zigenda kuletera ebizibu. Olowooza okolerera future nenga okolerera magombe. Beera mugezi. Neyanza muganda wange. Beera nye bali ddala. Calvin Kayanja ebyaddala oyina machi wato by the way. Ato oyina bingi byogenda ngu nzibula amaaso angu gye mbadde simanyi. Omanyi babeerawo obeerawo n'ogaanti awa ikankolere bali abala banumbaliki. Naye natandika okukola kontuuke ne ntandika ofuna ebintu by'ebizibu y'abantu oluusi ne bantuukira mayinza essera nnyo okubaddamu abamu abo abali awo kwasi bamanyi nnyo biri awo. Bavuma nnyo banvumanga nnyo ne mukusuuka niyemba kyawo. Naye natandika okukola nga naawe ntandika okulira ebizibu byabwe ne following nga ne mmanyi okikola otya naye nkulaba n'okukola ku zilayivu ez'enjawulo. So ngenda ntandika ofuna eky'okubaddamu naye. Tokoowa omutima ogwo guyongere okubate ng'ogukola.
Ekituufu kyo kiri nti Baganda baffe option gye basigaza yagenda bweru. Wano Uganda tewali mulimu. Era omuntu omutumye aba tunaga nti njagala funa mulimu gwa. Ate bweru watu wala buli category. Okitegeera? Teyasoma yasoma gwe kasita obanga oyagala genda kukola ki? Wano Uganda lwaki tewali mirimu? Ndi oluusi ne Baganda baffe abamu tebeeteeseteese. Kituufu. Ne office nawe mwenyewe okimanyi toyina office gyoyinza kukolamu kubanga nga neya atosobola giwandiika oshigira naye bweru bana bagenda ne beyiya nolabanga atafunya akasente akasinga n'abagenda wano n'abakola wano emirimu egya office yino osanga akola byonna byakola ebweru nga asobola okutetenkanya n'amukubisaamu ate bayize ebintu ebyenjawulo kwekulira endi n'omuntu bwagenda n'asirikiriramu taba na basajja taba na bakazi teyejalabya simanyi yataimu simanyi ntwala ko kefusi bichibyo nebyo bino vuna njoyo babumuwe ulake myaka ibiri abamu bekulakulanyiza tetuyinza kukibusa maso bekulakulanyiza ne bakola makuru ebyalo ne bichuko kutali nyumba ya bati bana ne bazimba kama bati okitegeera so tetuyinza kukibusa maso ne muino okweteekateeka omanyenga sinagenda bweru ngenze kukola sente sikulinya kunyonyi bagenda na masimu kweko bya bifananye nebwo omubuzo ina account ko genda okusesene zo genda kolanga tajirina nange linya kunyonyi omubuza percentage zo zi planning de chinyata chinina sente zo zigenda kugwa mikono chingata chyogera nze nina abana banja abantu ukirira Calvin ekituufu kyenyine nze interest sente za nyinji mu nyumba nayo muhalabu atandise okwechanga wano wetu tu sente atandise okulama ngo muhalabu atandise okwechanga mpereza akaunti yo ba amanyago nkuwereza sente zino. Oshitegera? Sagala nnyo kwenyiga mu kubaba na Uganda obamanyi. Oshitegera? Sagala nnyo nze banga lyo naliyembaddewo nagana okuli receivinga sente z'omuntu. Nagana. Oshiwulira bulungi? Nagana. Naye waliwo abantu akutuukirira n'akunnyonnyola ng'olina kukkiriza. Naye Calvin sina wa famire yange neesiga. Ekituufu kyennyini nyamba. Sente zange nziwereze manyago gw'ozinjigire ngenda zisangawo. Okitegeera bulungi? So, embeera eyo. Nina olaba omuntu agenze ebweru, talina kapasite yonna egamba nti kikyenjizaako ku sente zange. Okimanyi nti kibamenya n'okusinga emirimu. Ojja kutuuka wano, wetuge naye nga wagenda bweru kukyusa bulamu. Okitegeera? Tuddingana olundi ku nsonga endala. Twesuubiza nti buli lwakubiri watabawo kikyuse tubeera ffenna ne Calvin Kayanja. Ensonga ezimu oluusi muzimpeereza ku WhatsApp oku ne nziwuliriza n'enjagalo zibaleetera nga zinsuse era omutima omulungi asobola okunnyamba n'annyambako ne tusobola kukwata tubikwasaganya. Nze Kakalamu the answer ku lwakutuula n'ensi yange Uganda nsaba nkusibulire wano. Subscribe to Uganda Byogere, tuli naawe.